Ochari kudelze TV chikole, elana tuwele muasfe. Mkujukiza ne gamba antia mkwanu wange, genda bakugeme COVID, leka kusaga, yambara mask, tuve mbikosi. Embera eno, wetuta ajiza njisa, ujia kweka nga watu zizayo, mloku down, wetuta atamu mkusaga. Kale mdi omu ye kumi, no kuambara mask, no kuwa, tuve mwenye mikolo jitu, wale tugenda mtujivire mudala, nene sanitizer vera na ye, we kumi. Mkujukiza Ntake Bakery, Ntake Group of Companies, Kaswa Home Baking Flour, baby, you know kwa na vyo kufinga tips, mwa manyantino, webo ugera ku bakery, Ntake Bakery, wankule ya cake, wankule ya mugati, webakula, wana kungano, Kaswa Home Baking Flour, uchilaba, banga ino company, wade na ukumare banga, dena ato jesi gambi ukulia. Tuwa ugera ku, ebi interview, ebi vako, abantu wa mtachajira gana, kuchia wa ufumbo, natuwe kuwa santi, ufumbo buwa siwe wukole wange, neda, ufumbo buina standard values, ziri wo, ezoku uliziganya. Echecho chiri standard tu ino kuuliziganya tu ino kuogeraganya oino kuuliriza munno nebo abe ensonga jagenda kuba mbi abachara wane batera kuba ne ensonga iwe gani we need to talk no ulianga kutabude na yetura oulirize ate obutayaga nichi ala nze chinalaba ichize mbufumbo chibwanga communication twagala nyo kusinga anti niko Buli omu ayagala okusinga. Abasajja tulina engeri gye tujooga abakazi ne tuba manyiira nga ajja kitegeera. Awo obufumbo buba butandise okuyingira mu zooni eri eyaki eya sola. Okuuma otya obufumbo bwe butagenda mu oto. Omanyi ekireeta oto eyo mwami mukibi. Ekikulu abantu wano Uganda nsi yabakkiriza kankyogere bwentyo. Naye ffe tulina ekitabo kye tusoma bakiyita Bayibuli eyo. Mulimu ebyawandiikibwa ebigamba nti mu nnaku ez'oluvannyuma abantu bali bamalala, bali babatagambwako, bali banga beeyagala bokka. Okweyagala weko okimanyi. Ennaku zino kyadde misinterpreted into self love. Self love tekitegeeza muntu abeera selfish. Unfortunately abantu balowooza kye kitegeeza. Self love kitegeeza bw'oba obadde ogenda kuyomba n'omuntu n'olaba nga kigenda kubba essanyu lyo. Kiveeko kye kitegeeza. Self love tekitegeeza kudduka ku musajja mu nnyumba kiro kiramba. Namukwano gwange yeddusaddusa bw'atyo n'amulekera abaana yasanga omusajja ajjewo abaana be nga bafunye gye babeera nanti omukazi nakati myaka mingi abonaabona omusajja yamugamba sikyaddamu otuleko otya mu nnyumba. So tuli mu mirembe batulaba ejabantu okweyagala bokka abantu bagala kubeera nga be batuufu. Amalala mangi mwami mukibi amalala mangi abasajja balina amalala bakazi nina munnange yagenda n'afuna omusajja ne badatinga for some good 2 or 3 years naye ngaomusajja alina ekintu kiri kimu bwati kyakola omuwala kyeyalinga tayagala naye nze bwe yannyonyo yamugamba talk to him bwe mbanga mukyadatinga tosobola kwogera naye laavu ng'ekyali eri bw'anaakuwasa myaka etaano nakola ekintu munamukyasobola kyogera lwe yamugamba nti naye munnange tukola kino ne kino ne kino ne kino naye mbadde njagala tusisinkane tubeeko bye twogera. Omusajja n'abula obudde obwogera n'omuntu gw'ayagala okuwasa. Era waayita ebbanga tono nnyo. N'amugamba munnange tuba tetusobola kwogera ku bizibu nga tetunaba nafumbirwa. Simanyi nti bwe tunaafumbirwa tunaabyogerako. Ko omusajja it's okay. You can go. So mu byonna kiki kye ŋŋamba. Mwami mukibi ekintu kye bayita omwemanyo. Amalala by'ebintu ebyandibadde bisembayo okulowoozebwako mu bufumbo naye ate abantu babisoosa nnyo. Biri ku front line. Omanyi nze oli mutuufu nnyo. Omanyi obufumbo tulinga ekyo omanyi abantu bwe tukola emizannyo nze ntera nnyo basesa. Ne mbagamba nti okola omuzannyo abantu bafuba nnyo okulowooza ennyo okugenda kutakula ebintu so nga ate byozannyako biriwa. Biri wano kati mwemuzannya emiziko. People relate to it. What we to remove? Kati fu, tondetera apartment ye London. Ngati onzanyira omuziko gwa wano gwentegera kwa kwemfulumamu. Obufumbo ne ekikolo obufumbo biri wano. Yeah. Biri wano. Ne tugenda tubiteeka mu science rock. Obufumbo tebuyina rocket science. Simple thing kagari nyweza mayembe. Sota kagari ko nyweza mayembe. Botakwata mayembe gali lijja kuguba ekigwo. Simple technology. Nufuna obuzibu mu bwogereko. Mu bwogereko. Ojja kulongo fumu neka setwatandika. Chatwatandika ogwe changu nyo kyala nyizo kudda waka. Musajja nagamba kuganti
unangu boda nila likiride. Umkazi nalio kasumu levigamba wunga mkwa lukumbi. Unela likira kochi. Gwengabu uvira mbama lae mose kunyega. Angengu lia kumyeza kantu katono nyo. Obo mchala usajia noko mawawaka. Mchala nakini mkama wangu. Obo ndo liuda natuteche chicho. Levigamba hivyo. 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 Hivyo uzo. That's a pride dish. Nenga te nsonywa nenga te nange nakoze nsobi bwe nategede nti nkereye nanja kutkerewa sagambye munange ndi njakerewa bana cho wechiri tubera mujja nomuga mukwa ndi mujja ndi bwanu nemedde wakati wa mulago ni chebanu nakamala usawa bibi obajwo oli obasi woli nenga munno muwadde ki omubulide ne munno nagandi nenno nange nkereye nego musajjo yingiro kye sawa 12 nota subira ndi munno ajja kwera likire banga kya buntu malala tosobola kutuka kankuri omuntu abera ne munne olaba vero tukere wabukere ikujja wana oli aba akwera likirira era bidda kikabiri ababuzi ebangwa banze ne ndwa okutuka rogate abali ludda ngata tuka kati atatu omuntu gobera na yawaka omsubira sobola okwebaka ngatonadda nagumiza era kamba buli eki omukazi ateko mutwe wansi nagumalizawo ngatonadda natakubuza aba kukoyi aba koyi deka kudda uno bozambo owange yamvako abate ne herene kamba buze banyize ngena nimbagamba mwanga mambu sibanyaze nyanyo la simanya lavu yo munovo sibwe mwangamba olobye babu zano ne sichitegeera biru za dibon kakati omu kazi ndi wanonjagala bulunji ba wange kati teronga ngena mbera mu bala nga nzere waka sawa musambu ezekiro Nenkera nga zero sawa mnane ezekiro. Neruli nga zero kapukede. Ngoyo msaji wakuli mantisha mwagala. Sia. Nene kwa munga tona tu kayombu nabiyo gira no, kuseyo. Nenyeze mulinda bange bintu mga woga ambye nti obufumbo bwa wano si rocket science. Helen is my friend. And if I love Helen, I will have to create time for Helen. Sibwa chidino kubera. Era bwe mba siri nawe. Either nine chizibu ndi mulwadde. Siri mugwanga gwe muoli. Oba tuatabuka. Tuatabuka. Kati abantu kirabe kabali bona nenga abantu bukadde nenga mumulo woze nga twalwo bena kuzabaka zagama nze siva mweno nyumba abayagala yagende kati weshibe nagambye danti pride yesinzo okutama kabe nakuzwa kubanga abantu obufumbo buno is it a bed of roses mulimu ups and downs kitegeera ne abantu baji tuli mbufumbo ne tufuna ne issues ne bizire tabiyogera ko ra pride buli omuna aloza ye mutufu okitegeera kale sente wezine buli omuna aloza ndi mutufu buli omuna asika nagamba sija kusoko batusirika tusirike Pride no whenever mbufumbo. Ekintu akitatira omuntu ogenda nabera mu bala nakoma 12 nga takomunicate nze agababa yagala nannoonya pride. Okitegeera. Naye ngekintu ekibeesa omuntu omufumbo mu ebweru kabe musajja. Wabawe ekizibu kye mutasolvinga. Okitegeera. Just because you're both proud you don't want to talk about it. If anything, obuziweza nakuwa buwonoono ali mu nyumba. Ali mu nyumba. So nze nandigambye nti abafumbo tulabe kusirikiranga bizibu. Bwe kiba kyetaagisizza nga temuwuliziganye. Mufuna yo omuntu owebwera akitule mu akitegeera. Waliwo abafumbo nga nze nali bampitako olumu omwami yampitako abantu nga bafumye obutakkaanya. Omukyala n'angamba nti kati ate kino kyokoze agamba bba okuyita oyo abbe ate obyonoonye. Gembalala abbe obyonoonye. Getwogeddeko gembalala. Sijja kwogera n'agaana. Nemwegayirira n'angandi sijja. Singo abadde ne rwandi omwabye ukabuza nagandi wenjogera nawe omboggolera omvuma kati ndi suno mukwano gwagange atoyo abde atoyo obyononye sijja nagana paka lwe nafulu finally okay baya ukanile good time baya ukana because tebagala kuuliziganya this attitude in a relationship banange nze kinnumye nnyo bwe kiti nti tulemeddwa okulunganya obufumbo bwaffe n'abaana baffe yeyo life jibagenda mu kugamba ekitiba ky'obufumbo tugenze tukijira mu ddala omwana araba kati olwo naye bwajja okuyisa owuwe kati ate n'oyo naye mwana walabe so the whole marriage thing bwetutafuba it's a total decay yes kati kyovala nti ngamba nti eddiini eno ate oba erina bwezazaamu erina bwezazaamu omuntu nemuteeka mu layini nkwegayiridde abaana tupracticinga eddiini awaka abantu bwe tubaamu eddiini n'okera ku makya n'osaba n'okera ku makya n'osaala n'ogandi katonda nyamba ensonga eno ngimalirize ne mutuula ate kankubuulire ne bwe munaayogera mutya ensonga
ebizibu byamaka mutuula aba abibi ne mbigonjoola omuntu olina okukkiriza ensobi iyo bwoba ogirina ate naawe wuliriza kiri kyeŋŋambe kyengaina ekyomuntu omukyalo okudda awaka okay omusajja azereete tukkaanyiza azereete lwaki otandika okumuvuma nga yakatulawo mu baana because kasita akomyewo era embaga omukyala yayogera yagati omusajja ti azadde ebweru hey azadde kiwidde ne bwonoolwana ne bwonookukuba ne bwonookola tekiwidde kinooza ekyeŋŋamba bw'aba muzadde ku bibiri kolako kimu make peace olive kati tagali weeva osigaddewo ofuukidde omusajja omugugu kubawo kiba kyakusukkako nga tokirabangako nti mpulira nze nfa bale toyinza kufa mwaka n'oyingira ogwokubiri ng'okyafa kintu kyekimu nedda banehere ana abakazi naffe tukula oluusi okifa omwaka okifa emyaka munaana nga okyakubaza mulina munanga ajjuukiriza omusajja kyeyakola emyaka giringa kati munaana emabega nze ekintu kiti kyakola kivanga ku mutima kiyamba kitya obufumbo bwamwe ogenda maaso obusungu obwo obutereke mu bufumbo obwo buvaako n'abantu okufumbita bannaabwe ebiso totereka obufumbo kusonyiwa move on nsonga mbere sonyiwa songa mbere omukyalo mbadde nga yaga nti omusajja azadde aye azadde sikiwidde genda mu maaso kite kati tandika kwezuula kyavudde kuki anti wulira naye atabuse kyavudde kuki sitaani so kiva ku sitaani era singa abakazi tukirandiko kitegeeramu eyo ango hera kiva ku sitaani kuba sirowooza nti naye ekigendererwa kye kiba kyagenda akola ekintu ajja akulumya omutima okitegeera kiva ku sitaani era wetunatandika wayogedde layini eyansalusiza nti nno kyokola katonda wakiraba atya eyo yeyina okubeera isu kyokola luli kyatuyamangaffe ngaabanaddala abaganda abaana benja okwogerera nti twafangayo nnyo okumanya omwana wa gundi aswazizza amaka gaavaamu wa representinga nga amaka gyova ngaera bwogaswaza bagamba aswazizza ennyumba yewa gundi naye kati olwokuba munnange byakiyita mu lujja twesanze wano ne abbe wano ku gundi mu December nzadde n'omwana kiwedde talina nakya ne bazadde bange abategeera ndi lubuto lwa myezi esatu kati kyetulina okukola abbe nga wogambye eddiini eno nti ebintu ebimu byokola weebuuze singa gwe gwebadde babikola singa owulira otya singa gwe gwebadde babikola singa owulira otya singa gwobeera mu kitanda ng'omusajja buli naku akoma okumakya nga bukedde owulira otya singa gwobeera mu kitanda buli naku ngaomukaziomusajja ayingira omukazi ayingira bukedde gwe singa owulira otya singa buli kaseera bagobabeera bajjukiza ekintu omuntu kyakola emyaka munaana emabega nga bakikujjukisa naera nluhere naawe wakola bwoti singa owulira otya so nze ŋŋamba tugezeeko nnyo okubeera ansarebo maaso ga katonda okulangira tulangira twerangira omukazi wakunyumiriza ku history wewaawe mpolampola omutegeri akunyizamu ebyo ndaba bwatmaama we yazala mubasajja bameka nze mulina muganda wange so okwerangira ebyo bina tebiri banaye twagalane tukkiriziganye tuwuliziganye issu eyo nze ensinga okunyuma oba lwaki mutuuka ne mwenyuuma ate onooba kiri nakyo nanyuma munne naye nalumu naffe twenyuma olwaliro onyumiza omusajja abasajja naffe taliko okweyisa obulungi mumaka omusajja olina akabuto kalieri oyambadde short alina obwoya bulina stirwaoli mubaana otambula wenna oti akapale kakwefunyiza kati kakutipi oli mubaana waka ekifuba okitadde ibadange olumufu twewewula kakati ate omukazi bwagambako omukyana ganaye muna ekiki balina enengo enjogere yekizungu gyebatandise baga nti nno omusawo yaŋamba olina okwetaaya naloka ate omuka mubaana musawo yaŋamba olina okwetaaya yogera ku kwetaayo nze nakanya ne mukwano gwange ne mugamba makiri mu ggwanga lyamwe oba nzendika ekizibu naamba kati kambuuze eno baneefe mwatuvunira ekivumo kimu abatanda bafumbirwa nera kati kambuuze kati ng'obeera mu buliri mbung'ositukawo ng'oleko mugamba nsaba kunsonyiwako ng'ogenda ng'okola apu ng'odda kunze bwe kiba kyetagisa ekyo banaye let us learn to respect each other nze ndi naawe oli mukukola ebyo mbaoloko omusawo yaŋŋamba nentaaye that is disrespect nina obudedaze kirese lwansonga nina era famiry kapo gyemmanyieyayawukana olw'ekyo ono omusajja namugamba musajja amugamba sikyagala aino omukazi nakiremerako
Omusajja namugani sikyagala. Omukazi nakiremera ko we musajja nagandi kakati kankulekere nyumba yo. Tambula uno ko lobuntu. Igenda munango okoleze oyagala. Atabaye. Ya udaba oyagala da. Oyagala. Nengo musajja amuga. Simple baiga omusajja namugandi nze sikyagala. Lwaki tobuliriza muno ntakyagala. Situka dende. Ancha wa wakugambia. All of us were raised differently. Bane tuli mu mirembe egitamenyeka mwami mukiri. Zezira ku kintu kiri. Tetugambwako. Buli kintu fetu kimanyi. Buli nsobi gye tukola tujiwolereza. Okitegeera? Buli nsobi gye tukola tujiwolereza. Nzo munange nakayana naye muwala ku muwala ne mugamba ne munange ezono simpisa. Nali okana ngamba. Ne bannake. Hello Zadet. Teyali wagwanga lyange lino. Nagamba ne tetu zaganda mwasi wala busiriwaza. Kati ndia kati situka mu buli namugamba munna oronga munna mugambe tachiagala kati ye yangamba balyoke bewereza ko wayasirize neze nze ndoze kakati sina butodo kakati ube yatuka nti bobewereza ko wayawanika kakati fenaja na bituletelero munnange je tukola chi je tukolera nimugamba ne munnange fezo mpisa tuzagala pa nzikolera ne bawange gwata bibi bituli so obufumbo fumbo no nakuchuka kwecho mbega yiride ebintu ebitugatta bibiriwo neno kuwanga nekitibwa kikulu mbako kyenjagala nawo bako kyotayagala so buli omwa respecting munne twagala obufumbo buno tu respecting the values zaabo standard zaabo ata enga mamishibwe yayogedde tv ne bintu byangu yoba mubera mbufumbo vero ngera ani o mamishibwe yachogeda ga ntidi oli yagaba mbe ito tokola sikyagala kuno shwa lightly ne gaba tachaga abata chaga abachiga nanga chirikalo na chirikalo ebyo byivamo kwa ukana ne disrespect waver obachitegera because you are very disrespectful omuntu zenga kugabe kino sikyagala and you keep doing it again and again and again obachitegera it keeps piling bwachijula bwachiti kati nze nga ze chechi tubo chinkolera kabatu la kasoka anti oli mukumbi samu mas yes exactly kuba twakula fete tubikola nedda abbe bannange tuwabule ko ali aleta naye nale bereza naye nkuwereza yanga ba fete wewereza akowa yawanika ne mugango ro muli kuchi mwe mwina ekikulu ekikulu mwa baganda bo mwayitirira obugezigezi nokwefula anti muli bantu bala kala kaba stalking anoku stalking bannange bannange waliwo ebintu ebitakolwa tumegayiridde obufumbo buno bulungi tubwagale tubukuume tutegeeragane twogeragane olala nze nina musinas nina musinas zintawanya munnange yakwata perfume nga ne basano twali tulina gye tugenze mu tuterogenda mu holiday najeefuulira wane zisinga zinnumiza ddala omutwe guzigwiza okunumira ennaku bbiri kati kyenava muga nti lwaki togeze perfume n'ogyekubira konga wali mu lukuubo kyeyava ngamba ndibannaake zifunira kasenga mwe tuze kubira kugamba chitu chitono nyu just walk a few steps back wachikola yobaye wefu ile perfume yo tambula gele ostegera era mtu agwandu mire nakubira abantu fetu alonyeze entalo echo chikola kanti fetu alonyeze entalo kati wa musajja gamye ntimwa munnange te wefu ile anga wano we never say perfume gwe katulone ate by the oloza viva bintu binene helene bintu bitono bwe bitu Mwebale nyomu, mwebale dala, mweto Delta TV jesobodo kuwa. Nkujukiza, ndekusawa nyanya kuruokuna, tudamu sheno yemu, ate Friday sawa tano wetuli. Wekume mganda wandi. COVID jari, wekume vya dala. Abana bafe mbakume, tukumobu fumbo tuwagalane. Tue walile dale mbele ya eri waje gabe. Ale, tanange ndeta. Awadika ya simu. Ndetela nange kuruetili.